Oruna kolegulu wabadde wensitano ku koti ya Bugalodi abakumadira wade mugweza bulijjo ne motoka taxi zakasibwa ko duni bazinze ko juma sega watamali ne bamukwate kya lesi buliomo mu koti ya Sega wa siku mruunye masiku mula mzisatu msime Ngabuduwa wanda mbulondola Ngali mkutia Zeli administrator wa estate ya tata wange Na hiri kukubewe na vayo Nyafu na guinzo Waliwa abantu wa vantambuli lako Elogu langu wange guli matika Omwagizu wa polisi mkampuni ya nipatu kunyangu ya tangaziza Ngasiga waludinga no njizwa kumisango Eje kusa kutaka mitundi vienza anje Baloa jeba kuntumye ba warrant of arrest anti tamale juma omusirikale yena amulabako atego okumukwata amutwale mu koti wetogerira badereva bataxi okutula ekibuga Kampala walimu kutya olw'ekikula ekyakolerwa ku madi nga bukozesa entambula eya taxi ngirimu ebikuubo nga bagamba nti kitatano mulimu gwabwe ekijawula Nze yange ku drone ikwata abantu kikubo nikati bibanga nirimu ekikubo ekutta abantu kinza kutiko samu gaba kula muli kuno muli batagizante bino yani viraka mu kubasaba ze okutyo ku zintambule yabwe nti bandi bwambi wali basaba wabe ekikuli bambo nambiro kanga bantu ona batya bwenda bataxi yitawo alowoza bagenda muwamba bamuteke mu bamutwali wa musimu omwagizwe kina cha taxi mugwanga cha autoform Mazes virunja yagedde kumbira yabadde unako lugu nategeza ngo bikiraga ekifana kitali kirunje eryo mulimu gwabwe tutwandi bade tusaba nchoro kuti utati saba ndu kulinya moroka za ba ko ese moroka stali lebu birunja yagedde lwaki basarawo okulete nkuli yokusebi kubo motoka zonna eza taxi bat nasaba de ba taxi bae begendereza soka kumanya abakupangisiza bakutwala Echo kubino kenda kukola mlimuchi Joje musimu na mateka teke zendwa debitongli viku madde mbini nulukusa Lokuato mutina kakoke semotu kezenja ulo Agama nchikule chakulida chitubula Echitibwa chakote Luwaji police officer sewa jabari uniform Aba vaku CPS Nima mugama tino tukweta agawani Nima mutuada Chani badde changu nyo kukiriza senga Tuwala biya barana wa police abari uniform Una lambu ndo kumbiri inukuli wa ndalango monto Bamutandike chibolu wa chibaku onto miem Okukwata kulambikidwa mateka bichee bigobererwa era n'omuntu n'omubulira n'omugamba ne gy'omuntu tute oba n'ogamba bengana zitumutu ku police station y'ejindi onyanga gumiza nga baline dembo kwese mtu kayo n'okusinziira ku kibagenda okukola nga kikole kyakoleddwa tekina kimenyera mateka tulina motoka zinyingi eri mu oba taxi oba ekola nga taxi nga special hire Ngaza bulijjo eyo gisinzira ku bitongole eri mukola ki mugikozesa maddala bakese baffe babikozesa ayogedde nga kino bukitalina wekyo nirira ntambula ya taxi nga tebalina webayingidde mulimu gwabwe tewali okunoona omulimu gwa taxi tewali tetusobola kubinoona Desa de Mutyaba yakusakidde gulinga lwawukedde TV